Wanji. Tugobe mundu mu bantu. Mm. Tunamanya dinti zino ziri mu bantu ba bulijjo bazikozesa mu bukyamu oba bakuuma ddembe. Abakuuma ddembe bo bangi bajjira mu ngoye nga bw'oyambadde bw'oti. Mm. Nga Mugisha bw'ayambadde bw'ati. Nga bw'enyambadde bw'enti. Ne bajja ne bakwata abantu ne bakola bye bakoze byonna. Nga bali mu ngoye za muntu wa bulijjo. Mm. Kuba oluusi tugenda ne tulowooza nti babo nga si babo. Mm. N'olw'okuba watumanyiza nti Jeno Kulayigye bw'asindika abasajja be. Mpulira abajjira mu drone mbubava uwo kansoke mmanyi kituufu. Tekirina ako bwino. Okay. Mm. Na ekyo si kye kitulese ekya drone leero. Tuli kubajjira mu ngoye nga z'oyambadde. Mm. Ne bajja ne bakwata abantu oluusi ne bababuzaawo. Mm. Bagenda okukebera ku poliisi za mukyala Kirabira. Nga mukyala Kirabira ga nti tetulinaako rekodi ya kukwata muntu oyo. Tunga nti mwazze kangeze nti mwazze najja na nkumbi ne mukwata mukyala Kirabira ng'akebera mu rekodi yakuba ku poliisi ze zonna nga ga tetulinaako operation gye twakoze eyo. Nga tutandika okugenda tunoonya majje ku semwayi nti tetumulina naye nga eventually oluusi avaayo ng'abadde yakwatibwa ddala bakuumaddembe. Mm. Kati Mukulu Kulayigye abo tubawonye tutatu n'abaawula tutya kuba ayina emmundu mu bukyamu. N'abaziina mu butuufu nga basajja bo batambula mu ngoye nga bw'oyambadde leero ne bakozesa emmundu. Ekisookera ddala enkola ya kyere. Mm. Bwe nzijja nga nnyambadde nga bwe nnyambadde bwendi. Mm. Nga ekindeese kukwata. Mm. Nina kweyanjulira. Oho. Yes. Olina kune okay. Nina kweyanjulira. Mm. Era ne kugamba oli mukwate. Namba emu. Namba bbiri. Ekyo bwe sikikola, pulojekiti y'okubi yali bw'eti. Mpulungisa mututte. Ekisookera ddala kyali nti olina, ojja kukola statement oba tukubuuza bye tukubuuza tukute, ogende. Kati bw'oba waakusula, deni ab'oluganda tubakubire essimu. Mkulu kadu mkaso manyiki, Mugisha fetu mwenyina to munuonya. Mwebani? Mkumulia. Ye prosija nse jemmanyi. Ebira abyo na, to wimbuza. Biribweru wa mateka. Biribweru wa mateka. Kekanu, mkulu simu kakaganti, tuva mubantu, ene isa jola mubantu bano, abamu tujana yo. Kekalike nagambie nti, kuzo umana ngo mwoleleza. Tegeka kuplida na mwereza nga akuze. Nga akuze. Kati, maze miaka makumi yaga, abiri, sibu ulirirwa, siragibu antichino chichamu, nyingi da maji. Mm. Training ya maji ya myeze muenda. Choka maze miaka abiri, siso mese wakupuma mateka, siso mese wampisa. Wano, myeze muenda jenso mese dua. Jinansi jamu empisa zirize nkuze nazo. Nisewa mtabu nzirimu. Mpulide, bakulavu. Nolo nsongeyo. Chosi gacho ukungula. Nsaba mutuwe abana. Abaso mesedu empisa ukufa waka. Chetuta nenyo kufa ngatu wakavamu nsiko. Echaga mesa nganti LOC. Bawogu sembi. Tukusubira nti gwa LOC ojja kufaayo nti omwana wa muliraano wabo wa muganda wo agende kuingira amaje bwabanga si wampisa ogame nedda uno simusemba. Mm. Ekyo mwakivaako obudde bunkutte nga badde nkyayagala tugende maaso. Kansabire ddala obubaka bw'obusembayo obuba abantu kukya okujja emmundu mu bantu webali nnyo omutesitesi. Munafe gwa tulaba. Emundu nungi nga gugwe kuuma. Emundu mbi nga ajina mubi. Nyenge jetwa ina bitangaza kumanya balungi na wabiyo kufunguru. Ajirina bobatu mweka kasa. Obade gole yomuntu wabulijia ina mundu. Ripoti nga kupolisi. Ripoti nga kukule mbese buwe chalo. Bubanga wachima inti. Owa LOC talimu misangejo. Kubanga tuwa kwa atako ilo sena mboboji wachimanya mchisinyi. Nga ilo siyo nababi. Mpaka niche ya mani. So, mripotike mune ezi mbuchamu. Chijia kuyamba, atuja kutasobula mbunji. Tuwe anza nyo sewa. Mkulu Mugisha, abantu bawo obubaka.
dakikangemu. Banaye amuride ebyikwata ku muntu. N'olwekyo mbasaba mwenna gye muli tukwatire wamu emundu tujije mu mikono gyaffe emikyamu tujiweyo mu makanisa, mu mizikiti, mu polisi, mu erosi, tetutya emundu tuzigireyo ddala, tuziweyo, tusigale obulungi. Tuyanza mukulu Simba. Njagala kubiriza abakulembeze ab'ebitundu, berosi, abavubuka n'abakyala n'aba bakadde abakulembeze. Mufube nnyo nga bwe musobola mu nkiiko zammwe ze mutuuza, munnyonnyole bannansi obuzibu obuli mu kubeera n'emmundu, makubo amakyamu. Ate muyambeko n'abo abatuuse abaagala okuzizzaayo mu poliisi, mubayambeko tulabe nti ekizibu ky'emmundu kiggwawo, bantu baffe bangi bagenze olw'emmundu ezo eziri mu mikono emikyamu. Njagala okusiibula waliwo bakwano bange bampereza ano message. Muli mu jemusi abadde atulaba eruzira, muli mu PPA Kansanga ne Ronald ne Kabuye Kasule Richard ekikungwe. Mwebale nnyo okutulaba, mugobererenga BBS ye TV yaffe. Tweyanza sebo. Mukyala Kirabira, obubaka bwo obusembayo abantu bakuddize emmundu mirembe. Obubaka bwange obusembayo eri abalabi abalungi nti programu eno yetuzze tutambuza mu mulamwa guno gw'okuzza emmundu mu bweyagalire ebaddewo era ekyaliwo, naye tusigazza ennaku 18 omwezi guno gulyoke guggweko. Mbadde mbasaba mukozese akaseera kano akaliwo muleete emmundu mu bweyagalire. Temujja kuvunaanibwa, teri ajja kukwogerera nti gundi yaleese emmundu. Ffe wetuli era gavumenti yateekawo enkola ennungamu, wadde si programu eno gye tutambulako ya African Union, ne gavumenti yennyini yateekawo embeera ey'okusonyiwa omuntu ng'avudde mu mbeera etali nnungi nadde eri abantu kwegamba okukolera ensi yaffe. Kale nfundikira nga nkoowoola buli omu ali eyo, abakulembeze abatuwuliriza, nti mufuuke ababaka abalungi, mutambuze omulamwa guno, mugutambuze mu bantu ba bulijjo, mubabulire kiki ekiriwo era basobole okukola ki, okukola ekyo ekigwanidde. Ffenna twagala mirembe, teri atayagala mirembe. Tweyanziza nnyo, tweyanzaga ba sports balabika bajja, emukkirize kano nkayiseewo ka sports bannamityana baza mwenna abaali mu lumbe lwa George Muleme, munnabyamizannyo kooki. Mukyala we Olivia Muleme yanzijukiza aga nti nneebaliza kuba ali mu lumbe lw'omwami wange n'aba famire y'omugenzi Lubowa, maama wa Foyo. Omuntu omubi bw'alireka obubi bwe n'akola ebyo byalagira eby'ensonga, aliwonya emmeeme ye okufa. Abalina emmundu mu bukyamu babawadde ekituufu eky'okukola, abakulu abali wano, muleke ebikyamu bye mbadde mukozesa emmundu, muzikomyewo, muwonye mu okufa naffe okufa. Ssaabasajja Kabaka awangaale.